Balonzi ba Uganda kabayige. Mm-hmm. Omanyi nze nagamba abantu kati nzinga lubowa. Mm. Abamu kuffe twandyagadde okujja mu bifo by'obuvunaanyizibwa. Tuweereze. Mm. Naye abalonzi mu kifo ky'okutunuulira ku buweereza Ssenyonga. Ndi Ssenyonga tugenda kulonda. Mm. Tetukwagala ko kintu kyonna. Mm. Ffe tetwagala buweereza. Mm. Ontegedde? Mm. Kakati nagambye mukwano gwange jjo nti bano bali kubako miliyoni ebibiri z'olaba zaakwe kubako nfuufu. Si za mmotoka. Si za mmotoka. Ate nga bagamba nti za mmotoka. Kwe kubako nfuufu. That is a diplomatic way. Yenkola eyekigunjufu. Eyowa Sseruganda. Gye yabagamba mmwe. Nze saasomera bwereere. Ey'obukakkamu. Kwe gamba tewabaawo nsasadde. Tewabaawo akirowoozaako nti akitwalanga ekikulu. Oba okitegeera. Kati gwe olobera eno ku mmotoka. Kumbe nga babazizza wano. Ontegere kigambo. Nkola ya bukakkamu. Ezo sente zaakwe kubako nfuufu. Miliyoni bibiri. Kubanga they have spent babagula ne bajja mu buyinza. They give you money. Chovula fava ma bogira amazima, togira amazima. Abamu ne batunyigira. Mm. But that is the reality. Nkasamu na nkomo kusabiliza. Nemuteka mbasaji badu mbere, bagenda kulia sente zamu. Kubanga besa sura. Na inga baino mutima ni wabatu wa kuwade. Na agama ati. Kati hati. Mumpa bibiri yevyo. Zabatu saba wa sente. Kisoboka. Kati bagumi. Bagumi. Bagumi na chuu. Abalonzi tuba gamba. Nti mutunulida abantu. Mubalondo lobu sobozi. Mm. Temuro onde la kubaba kwa deo send. Chofula tufuna naba kurembeza ababi. Because they have money. Mm. Omkurembeze kataba fako. Yabasa sula send chagua. Kamulinde miyake etano. Elaba we send adeo. Sache ogera kunga tini nariwa. Wache ogera. Kati waluwe ya mkubidesi. Luwa wachemba. Milioni ya bibi. Yes it was bad timing. Bazi wa dembisera. Na yeye kambuze. Hey. Chikirizi wa okuda wano netumulinda. Aliwa. Tumugama ha. Emoto kajitulage. Mubani. Haba mulonda. Ngani. Nga mugira ngani. Kati ya ngani. Tituwa mulonda. Tiyaba wa sente. Ha? Jemuna nkomo ukulonde sa sente. Noko wakale nyo se. Professor Lumumba gendo muuli vize. Gendo ulize Professor Lumumba. Some of us are scholars of Professor Lumumba. Professor Lumumba kyagamba kati nze sijja biteeka mu luzungu mbizza mu lulimi lwe mutegeera kasita munaagenda maaso nga mukyakola kampeyini ez'essente nnyingi obuweereza bwe mujja ofuna bwebwo era bagenda kumala abo boolaba bakomewo myaka emeka era mubawe kubanga mwagala nnyo ssente osobola okujja mu kampeyini ssente ne bitambula ekiri kampeyini wabeerawo abantu bennyini beesonda. Bino biwagamba. Bino bagamba. Mu Uganda. Yes. Nkutidde. Ati kati bumba magamba. Tumovolaba. Mupyajia. Na kugamba. Tujja kuzimba oluguudo. Njabaleetera amazzi. Ekyo si mirimu gye. MP alina kuteeka pressure ku government. Okola emirimu gyayo. Ontegedde. MP yalina kuteeka pressure government. N'okulondola ssente z'omuwoomusolo. Naye bino bye tuddamu bw'oba wano tetuwadde gondi tebijja kuwakanwa. N'okubaga amateeka. Ng'agenda yeewola nga tumuwakanwa. Ky'ova olaba abasajja ba bizinensi be bali mu paalamenti. Aba bizinensi bali mu paalamenti. Abateesa temwagala balonda. Kale ne butukwagala nnyo. Naye bw'oba nga tutuleetedde wano nayikondo. Kakati mugume. Mugume. Kubanga kye mwayagala. Mugume. Tetwawula mirimu. Kyosiga kyokungula. Kyofuna abamu kuffe tulina obulumi. Nti mwagala okulonda abantu abawobuweereza. Abalonzi bo kye bafaako ssente. Tebawuliriza bigambo. Tebagala kumanya kikyo kyenakyo. Baagala gw'obawe bakusindikeyo. Kakati mulinde. Ziddireeri. Kakati omubaka wa parliament yafuna sente mmeka omubaka soko jeko sente eza kalulu za kozesa zijemu kubanga basiga bakoleza over a billion shilling zibateka mu kalulu billion yes ayinza okubaka ekisente mmeka
ayinza okumalako ekisanja nga tezidanga nga abamu tezidanga kuba ati ye ATM ye ATM MP ye ATM wa constituency ye ATM ya constituency kakati buluwajja kyovola bakuba diru mu parliament bakuba zidiru kubanga mu abalonzi mwagaana okumanya emirimu gyabwe ekisooka alina okulondola emirimu gya gavumenti okuteeka pressure ku gavumenti okubaga amateeka bino ebirala bya goodwill ontegedde gy'emirimu gyabwe naye buuza twakulonda emyaka etaano ne bakuwa emmotoka n'okomawo emirala etaano ne tukuwa ne bakuwa emmotoka era n'ogikkiriza ngeri yagawa anti yekubako nfuufu kati mugume kati musajja lake naye emirundi ena mugume nga munene bamuwe emmotoka ogaana okuwulirizanga ebigambo bye tubagamba ogaana mitima naagwe mwagaana mwabalonzi mwagaana okuwuliriza ebigambo bye tubagamba kakati kabanyunyunte mukakase buli kisanja moto mujja tujjukira buli kisanja moto anti kati kyekyo baba wakati besasula odangalino bimbuza